Omwagalwa wasuze otya? Mukama waffe yeebazibwe. Tuli ku day 20 era nga tugenda kusaba Mukama Katonda waffe ayambe abaana baffe okubeera abasaasizi, compassionate. Mukama tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde. Tusabira abaana baffe Mukama babeere abasaasizi nga ggwe bwe watunuulira abantu n'obasaasira. Mukama n'olwaleero tusaba abaana baffe obagabire ku kisa kyayi Mukama, basaasire abalala ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyawandiikibwa kyaffe kiva mu kitabo kya Matayo essuula 9 olunyiriri olwa 36 lugamba bwe luti. Matayo ssuula 9 olunyiriri olwa 36 lugamba, naye bwe yalaba ebibiina n'abisaasira kubanga baali bakooye nnyo nga basaasaanye ng'endiga ezitalina musumba. Mu Luzungu agambye atya? Matthew chapter 9 verse 36, this is what the Bible says. When he saw the crowds, he had compassion for them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Omwagalwa, olwaleero ensi gye tulimu erimu abantu abakooye. Abantu bakooye bannaye mu ngeri ez'enjawulo. Abantu balwadde, oli ng'alwadde obulwadde nga n'abasawo baamugamba obwo tebugenda kuwona, linda bulinzi lunaku lwo. Abantu bakooye era ne baggwaamu n'essuubi. Omuntu oba omuvubuka ng'oyo yamala okusoma naye n'anoonya eby'okukola ne bimubula, naye ng'ali awo naye akooye n'obutaba na mulimu, joblessness. Abantu bakooye, bakooye ki? Bakooye ebintu eby'enjawulo, ebizibu eby'enjawulo ebibeetoolodde. Ng'oli awulira obulamu takyalina ssuubi, akooye. Abaana abato bakabasanyiziddwa, abaana abato batulugunyiziddwa mu ngeri ezitali zimu. Nabo ng'owulira beekyaye, abamu ne basalawo na busazi n'agamba bannange omukazi antulugunyizza nnyo oba taata antulugunyizza nnyo, kantambule muviire, kale ka ŋŋende ku nguudo. Oyo naye ng'akooyedde awo. Olwaleero abantu bakooye ebintu eby'enjawulo. Omuntu ayinza okuba ng'akooye engeri mukama we gy'amuyisaamu naye ng'olw'okuba nga talina kyakukola n'asigala nga waali, oyo naye alina w'akooyedde. Abantu bakooye ebirabwako, bakooye n'ebintu bye tutasobola kulaba, biyite ebiri psychological, nga ye yekka y'abitegeera nga bw'atuula awo awulira ng'asiriira munda mu mutima. Naye Mukama atusaasire. Olwaleero tuyinza okusabira abaana baffe babeere eky'okuddamu eri abantu abo abakooye, eri abantu abo abatulugunyiziddwa nga beetaaga okusaasira. Mukama waffe mu nnyiriri luno nti yatunuulira abantu n'abasaasira. Matthew 9:36, when he saw the crowds he had compassion for them. Era ye Yesu bw'oba nga oli wakweyongerayo wansi awo nti bwe bakwatirwa ekisa teyakoma awo, naye yakola atya? Verse 37, then he said to his disciples, the harvest is plentiful but the laborers are few. Ntiraba. So Yesu yatunuulira n'alabawo muki? Omulimu ogw'okutuuka eri abantu bano abaali bakooye. Tusabire abaana baffe be tukuzizza nga tubayigiriza okutya Katonda n'okukolera Mukama Katonda. Ebigambo ebyo babijjukire bonna wonna wonna we baba bali, kababeere ebikozesebwa bya Mukama Katonda, kabasaasire abantu abalala, kabayambe abantu abalala. Abantu batandike okuwa obujulizi nti bannange nali mu mbeera efaanaganako bweki naye omuntu gundi yannyamba, naye omwana gundi yannyamba. Mukama atusaasire ffe ffennyini nga twejjukiza omulimu ogwo Mukama gwetuwa okubeera nga tuli bikozesebwa bye, nga tusaasira abalala ng'obuweereza Mukama bw'atuwadde. Ate tusabire n'abaana baffe yonna gye bali babeere abasaasizi abakwata ku mitima gy'abantu. Mukama atuwa omukisa. Mukama tukwebaza kubanga otuyigirizza. Ggwe nga bwe watunuulira ensi eno n'ogisaasira era n'osalawo n'okufa ne ku musaalaba n'olokola omwana w'omuntu, ate era n'ojja Mukama Katonda affe ne mu buweereza bwo kuno ku nsi
walaga okusaasira abalwadde. Mukama wabajjanjaba, abazibe b'amaaso ne batunula ne balaba. Mukama tusaba naffe otugabanyizeeko okusaasira okwo, naffe tubeere abasaasizi eri abantu abalala, ate n'abaana baffe mu ngeri enjawulo Mukama nabo okwate ku mmeeme zaabwe, nabo babeere abasaasira, basobole okuyamba abantu okufuna essuubi mu nnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.